yo. Tukwanirize nnyo ku The Mix Media, webale kujja na webale na kubaawo. Bambi subscribing, liking, commenting. Ero sharing ato following n'okulaba bambi olabe sharingirako mukwano gwo. Biba Uganda tuyinawo ekintu ekibadde kyasirika ate kati kiringa ekizeemu. Ekyabayimbi okutegeka ebivvulu ku same date. Ekintu ekyo baali bakirwanyisa. Ne kibanga ekivuddewo ne kati kyakomyewo. Ate ku bintu ebimu mwami Edirisa Musuuza byamutandisawo Federation. Yatugambe ensonga yalina okusookerako ddala okukola. Tuyina sinaaliyo buno obudde, tuyina gravity omutujju, tuyina ne Mickey Wine. Mickey Wine yagambye yasooka otegeka ki? Concert. Ng'ennaku z'omwezi zaali 7 omwezi ogw'omwenda 2024. Nateeka ebusaabala. Gravity naye n'ateekayo show. Oba nateekayo ekivvulu ku date y'emu ogw'omusanvu ogw'omwenda 2024 ndowooza ali ku cricket oval. Gonde, Mickey Wine ali ku Jahaz Pier. Ali ku Jahaz ne wali gondi Fefe Bus. Oli naye n'ateekawa. Kati sinaaliyo eyo egenda kuteekawa music industry. Ali nomunenze sijinako buzibu. Hey. Ali nze zobwezi tionzaniriza. Ekino kyo kireeta abantu abamu okwekubamu ebituli okugamba nti gundi munafu. Eyoerethe competition. Toyina gw'olumiza. Abawagiza abaagala Mickey bajja genda ku Jahaz. Abawulira nga baagala kulaba ku Gravity bajja genda ku cricket oval. Tekina mbuzibu ekyo. So long as kiri mu mutima muki? Mulungi. N'abawagizi buli omu alina ababe. Tosobola kusanga muwagizi wa Mickey Wine ng'ali wa Gravity kwolo. Aye nekirala ng'ovuddeyo kati ku ebyo olaba kati naye Kampala eri ebaamu ebivvulu bingi nnyo buli lunaku. Naye ate mubaamu ebivvulu bye tugamba nti kale kiri eri Mukono ekikyuwulikika, kiri eri Masaka, tateete kino kiri eno Kampala. Ne bw'oba ogambye nti Gravity ategeke ku cricket oval yekka era abantu bonna tebasobola kugenda ku cricket oval. Okimanyi ekyo? Tosobola sanga nga buli omu ku olwo omudigize agenze ku cricket oval. Ngati wabaawo wamwanguya n'agamba fulo kugenda Mukono kangendemu ali e Lugogo. Kyo kiri bwe kiti kyemba ligamba nti abantu tuli bangi nnyo numbers ez'abawagizi bangi nnyo nti bonna tebasobola genda ku cricket oval era wajja kuba bagamba nze Gravity simwagala kati basiyagala Gravity naye ng'ayagala okubaala agende ku Jahaz naye awagire Mickey. Kyosinaako buzibu. So long as tebeesomedde, tebalwanye, tebajjidde ebisongovu, it's healthy competition. Kati subirewo bombi okwewaayo ennyimba empya pya pya. Bato tegizigenda tandikirawo okutandika okwewalana. Sikiraamu ba bato nedda. Kyemanyi ba promoter abali mu bivvulu bino. Nabo baba bakimanyiiko bakiseeti. Baba bakimanyiiko era kiba kibakolera. Etegeeza kati ne ba promoter tutandika obateekamu nabo batandise okweteekamu bato. Ani asinga okutegeka? Baagadde kwaipinga shows zino zireme kufulopinga. Zikola amawulire agasobola okuimpactinga abantu basobola okutambula bakole ki bajje. Kubanga kituufu era kirungi nnyo show yonna bw'eba enaabaawo okubaako n'amawulire. Kiki kye tujogerako? Okuggyayo ssente zaagenzeemu kubanga sebe ebintu bya Uganda bikalubamu. Okuteekamu ssente mu kivvulu si kyangu. Okuggyamu ssente mu kivvulu nakyo si kiki? Si kyangu. Emisososo zinategeka Mugonza concert ne ba blood bange naye twali lutalo okuggyayo ssente ezo. So healthy competition webanga weri si kiinaako buzibu. Gravity agenda okube ne Mickey naye agenda akole ki? Naye agenda akuba ate bonna bajjuze. Kwa buli mwami n'abawagizi ab'enjawulo. Kuba Mickey kati ndabanga ayimba ennyina ennyimba za gospel nako zi. Kayali Gravity yayimba wali eri ku ssavu okusinga. So mu ngeri ng'eyo buli omu alina abawagizi ababe. Kati kwezo gundi show engeje ziri ebbiri. Kati osuubira buli muntu alina ekyo ky'anaaleetawo ko? Of course era oba producing a show yonna oba olina oteekawo ebintu ebinaaleeta abaki? Abantu. Ebipya ebitali bya bulijjo. Tosobola kibuusa maaso. N'abanajja okuwagira oba okuyimbirako bajja kuba banjawulo. N'ekyokubiri. Oba otunuddemu nti nno Gravity alikusaidia gavumenti
atenga Mickey Wine akusaidia people power. Kumanyi gaba. Iyo yoka yoka laini ya kumala. Okumanya antino. Pakatali jidia eno bobi ainzo okuja. Ateno. President Museveni ya sobulo kulati. Okuja. Nkotuna kutuluzi ingako. Ngatude waka ngatue waka. Tetusibiro gaba tiketi za abwelele bane muingire muingire abantu kubane mtu yambe muingire. Nganiazi gaba ataina bantu. Nganiazi gaba. Tetubie subire yomu bona. Araba ataina bantu ajazi gaba. Ajazi gaba. Luwachi. Ntuba witaga numbers. Katulaba ngone ya bade kuketi ovo ane. Dabade waka gandhi. Gundi, nalu nalu. Nade waka neva zinengane iba na. Nalu nalu. Nalu nalu yafunya abantu. Anti cheva gamit is kuketi ovo ya mkute muna jia venga ya mkute. Ya mkute mchi watu. Ila chemangine wabavu gemoto kana haitao. Abula kwebi kalagane iba na hechi. Nalu nalu singa yafune chifonga chitonumu. Awantu siwa nene nyo. Sima nchamo pika. Oba jasiba. Wai nzo kubawo. Mwenye mtu usawo kubawo lina gangu. Wada uku wele oba kubusente butini. Nacho chisobo. Nacho. Ni ate bolaba china takari ya. Wachipo wamu. Wachipo wano kule wano. Mga bamba walala. Kati kweyo scenario ya gravity ne Mickey Wine. Bibanga gomu yimbi. Oba kachibu oba lekera. Mbaga liza biru unji. Oba kabwe mba lekera. Kuyo mwa wangule. Kuyo mwa afune miti maji ya bantu. Bulio matu kikulunga mulamu. Yeah, this show is very successful. Tewali chinja bagamba. Tewali. Ah. Tetugenda kudamu kusubira era scenario ndala muntu anategeka lunaku lero munono naategeka. Katonda ya manyi. Katonda ya manyi. Fredzobola kumanya. Ne katonda ya manyi. Era industry eno ya single jitegera katonda. Mai katonda ne muyimbi. Okay. Obado chimanyi katonda mukubi waraga. Bade si kitegeera nnyo katonda muyimbi era fatsunira ko busi busuni zinaga abiba yimba yoka mugonza yimba yoka abikoze yimba yoka chichi chininga katonda ya singo kumanya biri mu industry eno ya singo kubimanya yeah man tusubireyo kuba kubuli side iyo myokoleta kuba kubayimbi abapya nabo batuwemu. Saidi ya gravity ne ya Miki. Echo chibera onyo mu bivulu bya. Ne mulimu abayimbi abatagala kumanya. Nga ayagala chi ye. Ye ayagala ya chikubenga yeka. Tusubireyo nge chale wa fefe busi nti yawano omukisa omukisa bana abana abato nabone bakwatamu. Kati kisinzira ku setup ne ba stage manager zenge giba chikozemu. Ne nga tosobola kugamba nti no show. Okujako wenalinchila biko ayalisho ya kamili. Weya kubako. One man is show. Kubanga ayina music amala. Gwasobola kuyimba okuva kusawa lese satu. Pakusawa mukaga. Kamili. Nekati Mickey Wine nyimba chizo zo yimba okuva kusawa satu. Pakusawa mukaga. Automatically laba ino kuwa platform abayimbi abato. Ne gravity yenyini. Sisubira anti azina. Pozinga anadamu nezaba ne. Of which. Kwa ina muzi kolaba wumpiti livunyo. Neda tezimala. Tezimala. Bayimbi batono nyawa sobulo chikola. Ndoza ne bebo ya sobulo chikola koza ina kawa. Kaina imba mpiti livunyo. Ya. Ne inga abasigade. Abasigade. Abayimbi abato bajia kuyimba. Abayimbi bajino kuyimba. Ya mani. Nga nakuzome zijia kuba musanvu. Ogo musanvu ogo mwenda. Bili abili mwena. Tugenda kulaba wa ewali vibe kanoza chigenda kubanga olabe chali ewali echali yeni ne ankopi gwaje tugenda gwaje tunaabera waje chinanyumira naye gwe bibanga gwe wawo ono ogenda adenze wonanja kuba ojasoka eno wana kwanguira na kuberero okumbi wonanja kuba era wonoja kunda bawo kamera kasazina abakezizo Hey. Wondanzo genda kuonda bao. Kono jaku bao. Ya man. Bana ya tugetu wagida wa miyabo, wa miki, wa gravity. Yona mugende yo, muba wagiri. Inakuzo mwezi zijia kubanga musanvu, ogo mwenda, biri, abiri mwena. Ye deti, ye tugenda okubana yo, orunakolo. Tusubire bintu bino wa manga. Soka tusubire amatala amalungi. Tusubire stage nnungi, jino za jakubanga bato ya guno, mumanyo tuwa matala mafu.
tusubire side zombi nza tewajja kuba gali tezigenda kubayo nza tuzisubire tusubire music omulungi ne stage performance ennungi ebintu ebyo nabyo bino okuwa buli mu tulina okulaba ani atukiriza bino byonna lyendonga ejja kubayo side zombi tusubire abagenyi abanaba abayite ab'ensasa gennyo abo bonna bonna tubasuubire ndoza tusubire ne ku bulungi bwansi abantu okuyisaamu eggaali eyo mu butale bintu bibadde ebirudde okubaawo tubisuubire ebintu ebyo banaere tugenda sukkawo wano amanya n'eddoboozi akose eki pulezidenti w'e Masaka City mubeere bulungi mweraba.